Katulabe ku bifaananyi ebyabo sofa abataddeyo ku internet aba celebrities baffe n'abantu ab'enjawulo abataddeyo obubaka obwo. Dr. Jen Ruth Acheng agambye bw'ati Happy Valentine's Day to you all. Spread love and positive energy everywhere you go. Enjoy responsibly. Ngero omuntu omukulu bw'abeera ne bw'aba muzadde akugamba ofuluma ne weegendereze akateekeddwa okubanga kwe kali. Tulabe omulala tuwadde obubaka obw'amazaalibwa kuno olwaleero love munnange efuuse love. Okay, omukyala Shamim Malende bw'ati bw'alabise n'agamba bannange my palace king, my Valentine. Obubaka bwe sigenda kubusoma kuba bugenda eri mwagalwawe naye nga bw'obulabaawo bannange ne ba honorable nabo ogira n'okubamu akafaananyi n'ogabo babeera atya ng'ali mu laavu. Ebintu bwe bityo omanyi babigana ne babeera mu masuuti n'amakooti ne bakulowooza nti babya serious just naye nabo bafunamu obudde obwo. Ono Helen Lukoma, how are you boo? Agambye nti Happy Valentine's Day to you all. Babagayiza Valentine's ennungi ne bw'atyo bw'alabise olunaku luno olwaleero Valentine's ye bw'etyo bwebadde. Bannange tukikoze tutya ate ono yaaliwa lindako ono Shanita namuyimbwa bannange bad black omulungi beautiful bannange bad black nono eva ye love yebeera mu full swing eva ye aba ne love yebeera waawo anaye okumya omuntu wo ne tubagayiza Valentine's ennungi ate biniganta bw'atyo bw'alabise n'oweewuwe oyo nno maama wa mwana naye bw'omulaba bw'otyo oyinza olowooza ali aka Julian tekalabika nti munnange simalayo ndekerawo kweyogeza kale we batyo bwe balabise tuweeko ku balala abo tulabe. Okay, Farida ne bw'ati bw'alabise ne munnange kino nno kino kisufu kirungi kifaayo gw'ofuna ekyo ebimuli byo oba babikuwadde n'otatimba bakuwadde oba just gwe ne weeweereza kyonna ky'oba oyagadde, but this looks very nice, you know, peaceful, very peaceful. Ate kuliko tagali mbw ate bino ate lindako pia bw'ati bw'alabise yoyo yangu yojjewo ethambi yusiseyinza tukwata wano obudde bwa misana. Okay, Olisha M bw'ati bw'alabise bannange ana mwekoze ebintu tuyitewaawo tugende ku balala tugende bannange ekyali waneeno bannange. Okay, omukulu Edirisa akoze atya Eddie, bw'ati bw'olabise ku kya Valentine ekikumba kyonna kyekyo lwaki nedda lwaki tagirye Valentine kale tuba tuli awo ono nabwiso we bati we baalabise naye mwanyumye nno munnange mwanyumye abaana babazanyira firimu ab'omulembe obalaba era nga bafirimu sita bwe babeera oba ontegera poses ezo za firimu star balabise bulungi kale na bonna babadaddakawo bajja kwongera okuba nga babawaatebera ebigenda mu maaso ku mutimbagano ku nsonga y'olunaku lwaleero eya Valentine.